Terefayina njagala okutegeezaako nti tuli mbitundu bye Busoga era nga wano wenyimiridde yenkulungo ekutuusa obutereevu ku kitebe ekikulu ekya woofiisi z'obwa Kyabazinga nga njagala okutegeezaako nti okuviira ddala emisana wonna embuutu esibye evuga okwetoloola Busoga yonna naddala mu kitundu kino eky'e Bugembe wagenda okubeera emikolo emikulu egy'okugatta Kyabazinga ssaako ne Jovia Mutesi ine bantu nga bagattibwa mu bufumbo obutukuvu okusobola okusigirako ekifaananyi ggwe atulaba njagala okutegeezaako nti ekkanisa awagenda okugattirwa abaagalana bano teyeesudde bbanga ddene nnyo ne woofiisi zino ez'ekitebe ky'obwa Kyabazinga ate era teri wala nnyo ne ekifo awagenda okubeera emikolo egy'oku ntiko Kyabazinga wagenda okukyaliza abagenyi be okusigirako ekifaananyi ekirala gwe alaba BBS Terefayina bw'obanga onajja ku mikolo gy'embaga ya mwenemu njagala okutegeezaako nti oludde bulwi olw'ensonga nti ebisulo ebisinga we buzibidde nga bimaze okujjula ate nga n'ebyo ebibadde bikyaliwo ebisale birinyisiddwa olw'ensonga nti abantu bangi nnyo abongera okwettanira ekitundu kino okujja okubeerawo ku lunaku lw'embaga lunaku lusigadde lumu lwokka okubeera nga tutuuka ku mikolo emikulu ate ng'esigadde essaawa 3:32 esigadde eddakiika ziri 19:20 ate ng'esigadde seconds 11,152 bwe bu micro seconds obukadde 6,912 abasoga oba abantu b'omu Kyabazinga babeere nga bafuna ine bantu agenda okubayozaako ennaku bangi emisana bye tubadde tuwayamuko nabo bagamba nti basubaina essuubi mu ine bantu ono okubeera ng'alwanyisa ekiza abaana abawala abazaalira ku myaka emito mu bwa Kyabazinga buno bagamba nti oboolyawo ekimu ku bizibu byagenda okunogera eddagala kyekyo njagala kutegeezaako nti wadde nga tuli mu mbeera eya enkuba ebiseera bya nkuba naye ennaku zino zonna tewannabaawo nnyo okutaataaganyizibwa kwa nkuba oboolyawo ku mikolo tusuubira nti eyinza obutatonnya naye nga gwagenda okujja okwetaba ku mikolo tosaanidde kweyibaala osobola okutambula ne kambuleera oba n'oyambalira ddala mu ngeri ejjayo bulungi ekitiibwa ky'omukolo okusinziira ku batesitesi ab'omukolo guno okwambala ekkanzu ssaako ne gomesi eri abakyala kigenda kubeera kyankizo nnyo naddala mu kifo oba ku kkanisa ye bagenda okugattira abagole n'oluvannyuma wanaaba bavudde awo nga bagenze ku kifo Kyabazinga gy'agenda okusembereza abagenyi be buli muntu wa ddembe okwambala nga bw'ayagala kyokka era asigala ng'ateekeddwa okwambala mu ngeri eweesa omukolo ekitiibwa si buli muntu agenda kuba nti asobola okubeera nga ajja ku kkanisa wabula abantu abo abalondemu oba abaweereddwa kaadi ezibayita ku mukolo bwe bagenda okubanga bajja ku mukolo n'oluvannyuma abantu aba Kyabazinga abanaabasigaddewo bakusinziira mu masaza 11 agakolo bwa Kyabazinga babeerenga byonna ebina babigenda mu maaso babyotabuliro oboolyawo basobole okugoberera byonna n'enteekateeka endala buli kigenda okubeera wano ekinaabeera ku mikolo emikulu eri Kyabazinga gy'agenda okukyaliza abagenyi be kijja kubanga ate n'ebifo eby'11 mu masaza agakolo bwa Kyabazinga kibeerayo kale nga tekikwe tosaanidde kubanga ojja wano okubeera nti obeerawo oba weetabawo lwa nsonga nti bulijjo ogenda okubeera ojja kuba byonna ebigenda mu maaso osobola okubyekkaanya ebyokwerinda we buzibidde bibadde byongedde okunywezebwa mu kitundu kino era poliisi etegeezezza nti olw'okuba nti waliwo obunkenke mu ggwanga obwa obutujju poliisi neteefuteefu nnyo okulaba ngewa bannayuganda obukumi abagenda okujja ku mikolo gino abagenyi bangi nnyo abasuubirwa okujja ku mukolo guno okuvya ddala ku bagenda okuva ebweru w'eggwanga ssaako n'abakungu okuva wano mu ggwanga uganda naddala mbakulembeze ab'ennono njagala okutegeezaako nti Kyabazinga obufumbo bwagenda okubanga ayingiramu ne mwenemu bwagenda okubanga ayingira bugenda kubeera ku Christ Cathedral n'oluvannyuma te wanaava asembeza abagenyi be nga bwe nkutegeezezaako Joshua Alright, ndoza mayinku gamu taataganyiza mukono ekirungi abadde akusigidde ekifaananyi webali nyoronooli kitandawo okuva mu bitundu by'e Busoga wabadde ayimiridde wali ekitebe okumpi